Kirumira Hassan. Olwaleero lubadde lunaku lwakubiri ng'ababaka abaalondebwa okukiika mu palamenti ey'ekkumi n'ebiri bakuba ebirayiro okukakasibwa mu bifo byabwe mu bujjuvu. Bano bazzenga n'abawagizi baabwe ababawerekeddeko ng'era olw'okubanga munda mu palamenti we yategekeddwa okulayira wakkirizibwawo abantu ba lubatu, abawagizi babadde basigala ku National Theatre gye babalindidde nga okutuusa nga bamalirizza okukuba ebirayiro. Abawagizi b'ababaka balaze essanyu ng'era n'abakuumaddembe ku mulyango oguyingira National Theatre basanze akaseera akazibu okulambika abamu ku mateeka. Bangi bazze n'ebidongo okubadde ennyimba ezisuuta abantu baabwe ssaako n'ebitundu gye bava kuno kw'ogassa emisono gy'engoye ze babadde bambadde egy'enjawulo ng'era ekiwenda kino kibadde tekitaliza mu myaka. Ababaka ababadde nga bamaliriza okulayira babadde baanirizibwa buto mu mizira abawagizi baabwe kwe bagassenga n'okwekubya nabo ebifaananyi eby'ekijjukizo. Abawerekedde ku babaka okukuba ebirayiro be twogeddeko nabo basonze ku ebyo bye baagala bano batandikireko okukola. Ekyengamba ababaka ffe kye balitandikidde ku balisoose ne batufunira kati ng'okusinziira ku muntu we wansi, kubanga osanga omuntu ng'alina kabizinesi atiwe mu mutwe bw'ati naye nga talina wasobola kukolera ki kutundira, so batusipeeringirewo ekifo nti wano tugenda kusangawo ati nga bwe mulaba mu National Theatre tibateekawo awantu nga osangawo crafts, kati naffe batuteeseze batufunire ekifo nga tusobola okukola ki okusangibwawo nga oba olina kyonoonya kyonna baba nga bwogenda ano olamu ebintu bingi naddala gyeyatandiikire nk'okwidwaliro yakukobera otufuulira eidwaliro lyaisu hospital era abaidenti liri kuwawukula n'ebintu bingi ebitasobola okwetolobooza. Eyo waffe eyo gyenalabye oluguudo lubadde lufu. N'abakozi ba bizinesi batubuulidde ku ngeri ebintu gye bibatambuliddemu. Bagula naye nga wajje lwasinzeeko tukyasinzeeko ku lwaleero lwakuba obudde bukyali tumanya we bunaazirira naye nga kyabaddewo eggulo kyasinzeeko ku leero kikyasinzeeko. Kyo tekyabadde kibi naye leero kiyinza okusingako ku kyejjo. Neese teyalibadde mbi lwakuba enkuba enkuba ababaka bajja mpola mpola. Olunaku olw'enkya ababaka bonna abaalondebwa lwe bafundikira okukuba ebirayiro byabwe balindirire okulonda sipiika n'omumyuka we olwo nno palamenti ey'ekkumi n'ebiri etandike emirimu mu butongole. John Maido yakusakidde eggulire lino Crack KTV amalindirire.